ensonga esooka nze Kyagulanyi Ssentamu nazaalibwa nga 12 omwezi ogwokubiri omwaka 1982 banzalira Nkozi. Mukulu wange ali awo gwe bayita Julius Warakira ng'ono gwenzirako nga maama y'omu ne taata y'omu bamuzaala nga 23 omwezi ogwe-10 omwaka 1979. At least bw'oba ogendedde ku biwandiiko byonna ebiri official ebibye. So tewali ngeri osobola kuŋŋamba nti ate nze banzaala nga 12 ogwokubiri 1980 ng'ate omuntu gwenzirako ng'omukyala y'omu ye yatuzaala nga ye bamuzaala emyezi 4 egyali giyiseewo. So mukazi tasobola kufuna lubuto mu myezi in fact 3 n'ekitundu. Ntasobola kuzaala leero ne wayitawo emyezi 3 n'ekitundu n'azaala omwana omulala. Natandika okusoma mu 1986 era nga nasomera mu St. Maria Goretti Nursery School e Kamwokya. Era essomero lyabeeranga mu Kifumbira wali ne kati liri awo mabega wa kino ekizimbe, era musobola oddiraba mwenna basebo ne bannyabo. Nasoma P2 nasoma P1 ku City Primary School, kati baliyita Alia Primary School, liri awo Kamwokya waggulu. Era P1 nagisoma mu 1987. P2 nagisomera Kanoni Umeya Primary School mu 1988. Eyo no gye nayigira n'okusoma essaala z'Abasiraamu. Temunsanga ne mumpita Omusiraamu, nasomerayo busomezi. P3 nagisomera Kasaka Primary School ewaffe Gomba mu 1989. P4 ne P5 nagisomera Kanoni Catholic School mu 1990. Eyo no nasomerayo kuva mu 9 paka mu 91. P4 ne P5. P6 nagisomera St. Aloysius Primary School e Bukalaji mu 1992. Eyo no gye nali nga nsoma bulungi. Kitange n'asaba headmaster waffe ebiseera ebyo bamuyitanga Mr. Kato. Namusaba mu ssomero gye nasomera P5 e Kanoni Catholic School. Namusaba anzikirize ndu gye sitalinge nsobole okutuula P7. N'olw'ensonga eyo P6 nagisomako taamu 2, taamu yasembayo nagimala nasoma P7 era nentula ebigezo mu mwaka gwe gumu ogwo ogwa 1992. Nempita nengenda mu senior 1. Tata wange yabwebwa amagezi nga ali mu kujjuza fomu zange ez'okutuula P7. Yabwebwa amagezi ng'emyaka gyange bagyongereko emyaka 2 gisobole okwatagana n'emyaka gy'abakandidate abo abali batuula P7 mu kiseera ekyo, nga mwe muli ne mukulu wange gwenzirako Julius Warakira. Era eyo ensonga lwaki bwe nali ndigisalinga P7 bateekawo 1980. Ekyo nno ensobi gye nalina okutambula nayo ku empapula zange information eremo esobole okufaanagana. Nalina okutambula n'ekyo paka ku senior 4, nalina okutambula n'ekyo paka ku senior 6, nalina okutambula n'ekyo paka ku university. Newankubadde natuula P7 nga ni P6, mwana watu nasoma bulungi era nempita nengenda mu senior 1. Naye ngera bwe mbanyonyodde tinalina okontinuinga, nalina okugenda maaso n'eyo mistake yali ekoleddwa ku mpapula zange paka emyaka paka mu mwaka ogw'2000. So kino njagadde kibajukize nti taata wange omugenzi kati JW Ssentamu emyaka 9 egiyise mu mwaka gwa 2010 alina interview gye yakola era nga video recording eyo gyeri nga nnyonnyola engeri bino byonna gye byali bikoleddwa. Oyo yali kitange omugenzi JW Ssentamu. Eyo video eri available era tujja gibawaako. Ensonga yemu omu ku bakulu bange Eddie Yawe waliwo interview gye yakola emyaka 14 egiyise
mu 2007 era n'akinnyonnyola bulungi nga bwe nasobola okutuula P7 nga ni P6 era n'omu ku bakulu bange Nyanzi mu 2008 waliwo interview gye nalabye era nga naye yali akyogerako. N'olw'ensonga eyo eno ensonga si mpya, eno ensonga tezze lunaku lwa leero. Lwali nali nina okufuna passport nga maze okula bwe naweza emyaka 18 nga nze netegerera bwe nali nfuna passport awo we nagenda okuterereza record zange zino nga ndi muvubuka wa myaka 18 olwo nsajja kudde era bwe nali nfuna passport na swearing affidavit eyali correctinga obwo bukyamu era obwo bukyamu ne buterera okuva mu mwaka ogw'2000 kati emyaka 20 egyakayitawo. Nalabye abantu abamu ku social media nga bagamba tinakyusa emyaka gyange we nabadde ngenda kwesimbawo wano mu 2017. Njagala basaba mugende munoonyereze bulungi nnyo sente ze babasasula okutulimirira muzikozese bulungi mukole research muleme kola nsobi ate zigenda baswaza mu maaso g'abantu. Ekikwatagana n'amanya gange nakyo nja kyogerako erinnya erimu wa sentamu nga waliwo single S eddala nga waliwo double S naye nga byonna byange nga nze Kyagulanyi sentamu M eriko single S endala eriko double S baadde bagufudde musango. Naye njagala obategeeza nti nayo neyo ensonga twagitereza mu 2017 we nali ngenda okwesimbawo ku bubaka bwa parliament nakola kye bayita statutory declaration ng'amateeka bwe geetaaga era ekyo ne kiterezebwa era ensonga lwaki banominatinga okwesimbawo ng'omubaka wa parliament. Nagenda ne mu UNEB ne baverifyinga oba ne bekenenya empapula zange ez'obuyigirize era nazo nekenenye bazikenenya bulungi. Kansubire nti ekyo kukiitanya ekyo kijja kuyamba baganda baffe abali eyo emitima begibadde gyewanise nga balowooza oba bano abantu abatulimirira bayinza okuba n'obutuufu bwonna tebalina. Ndi muntu agoberera amateeka mbadde muntu agoberera amateeka ate n'okugamanya ngamanyi mbadde muntu akkiririza ennyo mu bwesimbu atambulira ennyo mu bwesimbu eyagala ennyo obwesimbu. Tiimu yange y'abannamawulire bwe neebanga erina kyeyagala okuluŋŋamya mu nsonga ezo ejagenda maaso n'okola ekyo era nja kuba mbategeeza basebo ne bannyabo. Naye nga bwe mbagambye nvuddeyo ndudde kino kyadressinga nga njagala bekeje begwennyalwe naye era nga manyi nti ku lasti bagenda kufiira mu firimu yaabwe. Kati katuddeyo kusoma kwange tekunaggwayo. Twakomye nga maze P7 nga ngisomedde mu masomero 7. Tugenze ku secondary senior 1 first term nasomera St Maria Goretti Secondary School e Katende. Senior 1 second term nembayo nengenda Brain Trust Academy e Rubaga. Nasomerayo kuva mu senior 1 second term paka senior 3 third term kuva 9 paka 9. Senior 4 nasomera Chitante Hill School. Eyo no Chitante twasomera ne bannange bangi nnyo ba Master Paroti ba Tulumani ba Baby Kulu ba Rude Boy Devo bonna twasoma nabo Chitante. Newankubadde abamu twali mu class M ate abalala nga batuli mu class ya waggulu. Senior 5 first term nagisomera ku Alliance Advanced Secondary School e Kamocha ogwali mwaka gwa 97. Senior 5 second term nengenda Lubiri Secondary School wena linzeyo mu boarding. Ekyo mu kisomo bi timoyo term yennyini mama wange we yafira accident nebinsobera era nali nyina okuvayo mu ere somero ddungi eri Lubiri. Ka senior 5 third term olwo nengenda Kololo Secondary School wano ku Lugogo bypass. Eno gye nasomera ne senior 6 era mu November ne December 1998
nentula ebigezo ebya senior 6. Bwe navaawo naweebwa ekifo e Makerere University era ngaawo nali mpereddwa ekifo okugenda okusoma degree Bachelor of Arts in Social Sciences mu 1999. Nasoma omwaka ogwo, twasoma n'abantu bangi nnyo ab'ebitiibwa, nja kuba mbogerako gye bujja. Era ngaawo nali nkola amasomo erya anthropology, erya political science n'erya economics. Naye omwaka ogwo gwennyini nga gugwako nayina okudropinga out kubanga baali bampadde ku private sponsorship. Twasasulanga ndowooza emitwalo nga 45 buli semester. Ezo sente zaali nyingi nnyo. Nasobola ndowooza kusasulako semesters 2 n'abaali bannyambako banyanzi n'abalala nga yala zitandise obbakuba nga sobola kusasula kosi yange era nayina okudropinga out. Kubanga nali njagala nnyo okusoma naye nga sina sente. Ate ng'ebiseera ebyo interest yange mu music yali erinnya nnyo ne mu drama. Nagenda ne applyinga buto e Makerere, ne applyinga for government scholarship kubanga ebiseera ebyo nali mu kunoonyereza kwange baŋŋambye nti ku department ya music, dance and drama waliwo abajja direct naye ate waliwo n'abalala ng'ogenda n'okola practical exams. Nagenda nekola practical exams era nempita, era bwe nayita bampa ekifo ku government scholarship Makerere University mu mwaka ogw'2002 era nensoma ne bantikira mu mwaka ogw'2023 e Makerere University ne diploma ya music, dance and drama. Kati awo nezira ku street nensoka nenkubayo emyaka gyange nga 13-14 nga nsoma bya ku street. Bwe tunaba tutusa okubannyonnyola ku buyigirize bwange bw'oku street nja kubannyonnyola bannyonnyole n'ensonga lwaki abamu bampita fada abamu bampita generali. Naye eyo street education. Nga wamaze okuyitawo akabanga mpozi n'ekirala kinsanyusa nti okusoma kwange kuno kwonna nakusomera mu light era abantu bangi nnyo be nasomanga nabo mikwano gyange bangi bandaba olwaleero era nina essuubi nti bangi nnyo be nasoma nabo ate nga mulimu ne ba public figures bangi nkakasa tibajja kuvaayo nabo bawe obujulizi ku bino byenjogerako babikakase ti byonna byenjogera bituufu. Naye era nga bwe mumanyi baganda bange ti oluvannyuma lwa byonna nga mmaze okutuwagira naffe twesobola kati nga ne sente z'okusasula tuition tekyali kizibu. Naddayo ku ssomero mu mwezi gwa August 2016 nagenda ne nsaba ekifo era ne bampa okusoma degree yange endala ey'omumateeka gye bayita LLB mu university gye bayita International University of East Africa e Kansanga. Wayitawo emyezi mitono Cavendish University nayo negulawo law school wane Kamocha. Ate engeri gye nali nkolera wano nga te wano Kamocha kumpi nagenda nensaba ekifo nenkola transfer okuva International University of East Africa nenzija nsome amateeka era nga mbadde mu mwaka gwange gwa kusatu nga nsoma degree yange y'amateeka. Naye olw'embeera gye tuyitamu olwaleero n'okunyigirizibwa n'okugobererwa mu mbeera yonna mbadde nyina okukola ki nali nyina okuyimiriza okusoma kwange okwo basebo ne banyabo. Pozi kambategeeze nakolayo ne short course gye bayita leadership for 21st century eyo nga nagisomera Harvard. Olwaleero era nyina course gye ndi mukola at the South ku university bagiyita South New Hampshire University mu America. Naye era nga bwe mbategeezezza nti okusoma kwange okwo mbadde ate nyina okuyimiriza tumale okujjako Bosco ndyoke nzireyo ebibanantikira nga ndi mu State House. Saawa zino nkakasa nti bangi kummwe muli mu kwebuuza kyava kuki okusomera primary mu masomero kumpi 8, secondary n'ogisomera mu masomero 7, university n'ogisomera mu universities 4
ngate university emu yokka gye bakutikidde kyajja kitya ekyo nakyo njakyogerako bwe nti bannange nti obulamu bwange bubadde bwakupambana obulamu bwange okufaananako n'obulamu bw'abantu abalala bubadde bwa mitobo era nze okusoma kwali kusobola okugaana kubanga mikwano gyange benakola nabo bangi nnyo okusoma kwagaana si kuba tebaali bagezi mu ssomero si kuba baali tebaagala kusoma naye olw'embeera gye baali balina okuyitamu okugeza nze taata wange yalina abaana abasukka 30 nga talina n'abaana abalala balabirira kugamba ngu famire abaana be tusukka 40 so ng'okunyigirizibwa ku nsawo ye kungi maama wange yennyini yalina abaana be yazaala mu lubuto lwe abaana 10 naye ate nga alina n'abalala abaana batazaala naye nga baana be baganda baffe nga ffenna balina otubeezaawo so ebintu bya school fees ffe byalinga bizibu okusoma kwaffe kwalinga kwa mbirigo nze nakyogerako nti maama wange engeri gyali omusawo yayinanga okusiba akagere kange plasta kubanga sayinanga ngato nentuuka ku ssomero ng'olina okuyingira ng'owenyera omusomesa akubuuze lwaki toyambadde engatto nga banno ng'olina omunnyonnyola nti akagere kakoze eki kalwadde naye nga akagere si kalwadde era olumu nabanyumizaako nti omusomesa yansanga nze yazaawenyera nga ate ensamba omupiira ku lunch time nagamba akagere kawonye bwe namulengera era nenziramu nempenyera so bwebwe obulamu nze bwe nakuliramu siswala kukyogerako kuba obwo bulamu bwanfula kitendi era manyi nti abaana bangi nnyo mu ghetto abayise mu bulamu bwe butyo bungi n'abalala abali mu buyitamu tekiswaza okubanga otoba mu mbeera eyo kuba muze mbagamba nti ensi enoonya oyo omuntu akoze ekintu n'akiggusa so si oyo annyonnyodde nti kyannemye kubanga ndi wano okubanyonnyola nti nakikola ne mmalako mu bugubi obungi ennyo so si nti mu bugubi obungi ennyo nalemererwa nedda ffe tetugenda kulemererwa basebo ne bannyabo manyi nti bangi nnyo ku bannaffe abaloodi abaafuna omukisa ne basoma bulungi nnyo mbayozayoza katonda yabaagala naye oba oli awo abo tebasobola kumanya kyenjogerako naye nga Buju Banton bwe yagamba he who feels it knows it so eyo embeera gye tuyisemu baganda bange mpita nnyo awo ekololo ss nensanga abaana babaavu nga bali ku geeti kyokka bannaabwe eri munda bali mukola bigezo naye nga bano bo bali ku geeti balemeseddwa okuyingira munda batambudde oba oli awo atambudde kuva mpererwe najja ku ssomero kubanga ayagala okusoma naye ng'embeera temukkiriza mu mbeera eyo bangi nnyo bayingira mu bigezo nga n'obudde bwaweddeyo dda nze omu kwabo abaana abaabeeranga ebweru ne beegayirira oba oli awo n'oyita kitaawo oba mukuluwo nannyonnyola baasa oba nannyonnyola omusomesa bakukkirize osobole okukola ebigezo so n'okunyonnyola n'okusanga nti oba oli awo ebigezo ebimu tetwabikola nga bwe twali tulina bikola oba oli awo singa embeera yali esingako obulungi singa twasoma bulungi eyo nno y'emu ku nsonga lwaki nfiirawo okulaba nti tewali mwana wa geto abeera mugezi naye ate n'alemesebwa mu mbeera eyo yensonga lwaki nfiirawo ndabe nga tubitereeza kubanga bye nayitamu si buli omu nti asobola obiyitamu n'atuuka olwaleero ng'alina ebisaanyizo ebyo embeera ebeera ng'eriwo okulwanagana naawe omwana wa geto so mwe batooto ba geto mwe abali mu byalo mwe abali mu busomero obunyomebwa temwenyooma bakyali bange bulijjo mbagamba nti batukasuka kulalira naye twadda na birimba batuzaala ng'ensobi naye twafuuka ensonga kati bwe ndaba avudde mu geto mulabanga ekimuli ekimeze mu nkokoto one yakolanga eyo muwino yazimbye zaakeedyebu ebigambo oba owulira biwakanya eyo mulage ku Kyagulanyi yenze ebyo bintu bya ddala njagala mujjukire mwenna abali eyo nti abantu bangi miliyoni na miliyoni abayise mu bulamu ng'obwaffe abantu abayise mu bulamu ng'obwange bali ebitundu ebisukka mu 8 ku buli 100 abo bwe mulaba abavuga boda ne zi degrees abo bwe mulaba abamaidi abo bwe mulaba ku zi washing bay si busiru si butayagala kusoma si butasobola no naye embeera ebateekeddwako naddala abo ababakulembera embeera ebatadde mu mbeera gye balimu kati era kyekitulwanyisa emisana n'ekiro tulabe nga abaana baffe tebayita mu mbeera gye tuyiseemu kubanga tetuli sure
ndi bana aba mu mbeera eyo banasobola okumalako ngaffe ababazadde twamalako. Ekimpa essanyu nti nzize enjiga zino lesoni ziyigidde ku bantu nga ba Dr. Besigye, nga ba Mandela, nga ba Malcolm X, nga ba Martin Luther King. Era kansubire nti abaana abageto abali eyo nange banandabirako era ne bantwala ng'ekyokuyiga naddala nga nkyali mulamu. Njagala kumaliza baganda bange nga buno bubaka bujja genda eri akakiiko k'ebyokulonda, akakiiko k'ebyenjigiriza k'ebyebigezo, Uganda National Examinations Board, n'ebitongole bya gavumenti byonna byonna. Manyi bulungi nnyo nti waliyo balooya n'Abannayuganda ababawandikidde nga baagala okumanya ku bikwata ku kusoma kwa President Museveni, ebikwata ku kusoma n'obuyigirize obwa mukyala we Janet Museveni, n'abamu ku bakungu aba NRM ne ba minisita. Mubadde bangu nnyo okuwaayo ebiwandiiko byange byonna, era njagala obbasoomooza bwe mubanga ddala mugamba nti temulina kyekubira, bwe mubanga mugamba mugoberera amateeka, njagala obbasoomooza okuvaayo muweeyo ebiwandiiko ebyo ebikakasa nti President Museveni ayina obuyigirize obwetaagisa. Njagala obbasoomooza muveeyo mulage nti President Museveni obuyigirize bwayogerako ddala bw'ayina. Njagala obbasoomooza muveeyo muleete ebiwandiiko ebikakasa nti ddala emyaka President Museveni gy'agamba gy'ayina. Era njagala obbasoomooza okuvaayo okakasa nti ddala President Museveni Munnayuganda nga bw'agamba.